Gentlemen, so much welcome. My name is the one the king himself. Obudde bwo abunyogovu nnyo mu kibuga Kampala Uganda nenga sawa zibeera nya paka sawa 5 otubeera wano nyinyi ku Celeb Jazz nga tuba tusaka muli agafudde mu bayimbi bamwe. Thank you so much batugoberera ku Facebook, Instagram, Twitter ate ne wali ku YouTube. Thank you so much era mungere kubanga mu commenting mungere kubanga mu like mungere kubanga mu sharing stories za Facebook tuba ideo so kubanga muzifuna bunyo always ku kurumba ko ne mwana mulenzi manyidwa nga Saro Lenzo abeera ko kubanga kutusaka muli agetta bwenyo amuli agakabyo nako tugenda kwatandikira straight to tandikirwa mule manje Alex Muhanji Sami Kapale ana tandikira ku Salvador kale Salvador nakolwairo munange wenjogera binonga mazo kubanga atekako empeta ku mukono gw'omukyala manyiddwa nga Daphine era nga no wadde bamaze banga denne nyonga beyagala mujuke muno naku weekend wavaya mawuli aga breaking nga Salvador bagingiriza ko mugoba mu nyumba nete twawulya wenkana zali nyinyo naye nga mujukire mbuno abava ne basindika ebintu ebyekisirusiru ebintu ebyo tubivumirira nga Celeb Jazz tubagamba muno ogwo mutima si mulungi wadde n'omulundi n'ogumu naye nga mune twagala okugamba congratulations eri omukulu manyiddwa nga Salvador Patrick Idiringi kubanga olunaku lwairo abadde wali ku church ya Our Lady of Africa saiza wali embuyanga ebamugattidde ne mukyala we omulungi ennyo the beautiful Daphine era nga twagala omugamba congratulations ngola bifaananyi ebyo ekitete kya Daphine kibadde massive nnyo n'okusinga kye nalinda muve mubiri ebyokwanjulwa kwa Lema biwale muyogere muve mubiri ebyokwanjulwa simanya kwani my friend guno omwaka atakoze embaga mu scientific wedding nga Celeb mweno scientific period sikumanyi naye nga I want to take you to omukolonge gubadde gwamanyi nnyo tata wa Salvador wambi mulabyewo ne mama we okuva eri embokolo bazze mama wa tata wa Daphine bazadde ba Daphine nabo mbalabyewo obaddewo mikwano gyabwe naye kyenjawulo ekibaddewo Lawrence embaga ne baddeko ebiwala ogirabye ebaddeko ebiwala byaba beautiful va ku bino bisireku nedeka bwala abalina omubiri ebiwala ebisheshe ebirina omubiri ngolabye ddala kitegedde nengamba Salvador awasiza naye nzino nti mu church nga kyendaba nenga twagala okugamba congratulations mukulu amanyiddwa nga Patrick Salvador, one of the best comedians that tulina no mu Africa ne mu Uganda ne mu East Africa ononona era nga omukulu nomujukira ko wali musanyu kusanyu FM era nga munnange bavudde emikwanje ne bamuwerekerako ndabyewo ne ba comedian bangi nnyo kati tugereko ko mu mbaga y'omukulu amanyiddwa nga Salvador nga bibadde wali ku Our Lady of Africa embuya then tukoma tugende maso na muri amana manji nyo tova wana ku Celeb Jazz with KingSmith subscribing.
one of your photos into the newspapers to bring a bit of balance, because the news are rather very sad. That such moments should appear also. So thank you for choosing Our Lady of Africa. Thank you, Father, for officiating this marriage. Thanks to Our Lady of Africa choir for making to put your signature on the marriage certificate. Come with your witnesses. Bani? Mpaka